Mazinga Africa. Kansubire nti oli bulungi. Mugyebaleko gye mutuusaako engalo. Mwebale kwebereramu, mwebale kwagala nsi yammwe, mwebale kukola buli kimu ekisoboka. Bwe nva wano ku Mazinga Africa, ŋŋenda ku nsi zino ez'omuliraano: Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, Congo, South Sudan ne Sudan ey'amambuka mu Khartoum. Mugyebaleko gye mutuusaako engalo. Kansubire muli bulungi. Nange ndi bulungi. Nzize olwaleero mbabuuzeeko, mbawe information mujule bulungi, ebakke mbigere musobole okutegeera kikigenda mu maaso mu Uganda. Bwe nvaawo n'ensembyayo, Bannayuganda mwenna abali mu Uganda, buli district mwoli, buli kibuga mwoli, buli kyalo mwoli, omulimu gwokola na buli kimu kyotusaako engalo, Bannayuganda mwenna mbaagala nnyo. Mwebale kwagala nsi yammwe, mwebale kwebereramu, mwebale ku butava mu mukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ebisoomooza bingi, naye mwebale kumubeererawo, mwebale mutamu lya mulukwe nga bwe mulya nti waliwo ebintu bigenda mu maaso mu Uganda, naye ate ne mba nga musigaddeko. So nno saagala balwisa ng'eyajja okusaba eryato ate tudde mu kuniigiina. Ate njagala batuusa kubanga nkimanyi mukozesa data mungi nnyo, abala obudde mulina butono, ate ne mba nga musobola okuba nga muliza information yange. So njagala kubaza mwena bawuliza n'abagoberezi bange. Mwebale kumbeerako, mwebale butanvaako, mwebale kulwana ntalo gye siri, kubanga nze olumu mba neebase, entalo ne zibalukawo, nze simanyi nako nene muzirwana muziggusa. So njagala kubebaza mwenna abavujjirira struggle, mbaagala nnyo. Newankubadde mwaggwamu amaanyi, njagala kubasaba, muweddemu amaanyi ng'ate tutuuse ku kinyusi. So njagala basaba musituke ng'obudde bukyali. Alright, olwaleero njagala tandika programu eno nga nzijukiza buli Munnayuganda alina gy'oli, omulwanyi gy'oli. Ekituufu kiri nti twetaaga okwenunula. Okwenunula tukwetaaga mu mitendera gyonna egy'enjawulo. Saagala mugoberere TV ne radio stations zonna eziri mu Uganda, kubanga zonna nfu. Yoseeri Tibahabulwa tabaise omutano mwakarekezi yasasula media tesobola kuwa information entuufu okujjako okuwa information enfu. Saagala babalimbe. Ngenda kubira omulago kutakungula eri Bannayuganda mwena bali ku social media, one, abali ku Facebook, bambi mwongereemu omuliro. Bw'oba omanyi nti waggwamu amaanyi olwa struggle, please yongeramu omuliro, kubanga Museveni akozesa obukodyo bungi nnyo okubamalamu amaanyi. Abalwana mulwane, abali ku Facebook, abali ku Twitter, please njagala kukubiriza omulanga ogutakungula. Buli Munnayuganda yenna ali ku Twitter, please ngenda kukusaba, kozesa Twitter account yo okuexposinga Museveni, ebikolwa bye ebyobutemu ebijjudde enge bibali mu kukola. Please mutuyambe mu exposinga omuntu oyo, kubanga tukooye effuga bbi n'okuba nti batta Bannayuganda mu ngeri ey'ekyeyonoonero. Wetwogere olwaleero, waliwo akatambi akatambula ku social media aka muganda ffe Kakwenza. Mukalabi bulungi nnyo. Nkyakanoonya wano naye sindoza sinnakafuna. Nkyakanoonya wano, kamale okulaba wano. Male okulaba wano akakakwenza, lindako male okulaba wano nkafunyeeko, naye ndoza mukalabyeko, nyinza okuba wano kanvuddeko. Njagala mukwate akatambi ka muganda ffe Kakwenza, mukatambuze ku Twitter, ku Facebook, ku WhatsApp, ku Instagram, ku Snapchat, mu UN, mu E, mu AU, mu EU, mu Pentagon, buli wamu, tulage ensi nti ebintu byetwogera nga tuli ku social media si bya muzannyo. Era mutambuze akantu ako. Njala okutumira ku baganda mwenna ba Twitter warriors, mwenna bali ku Twitter bawandiika, mwe bali nnyo omulimu gwemukola. Video tennatandika, nkyali sinatukola nakigula luggi. Njala okubaza muganda Faustin Masaba, webali mulimu gwokola okukubiriza abantu ogenda ku Twitter. Njala okukubiriza muganda wange gwe bayita, muganda wange omulala, Faizo Mayanja, abeera ku kyoto ne page, abakubiriza ogenda ku Twitter. Njala okwebaza muganda wange gwe tuyita, erinnya ligenze, erinnya ligenze, owa Spider Web. Mugoberere abantu abo batandike obayigiriza engeri gye mugulamu Twitter n'okupromoting ebintu bino. Akatambi kakakwenza kano kakulu nnyo olw'ensonga kalaga obutemu, obukyayi, ekko n'effubitirizi eriri mu Uganda, okuba nti bakyatulugunya abantu mu .com era. Tosobola kuba mwana wa munno n'otuuka omukuba n'omuggyamu enjala n'omukuba emiggo n'omumenya amagulu n'ogamba okyafuga eggwanga, ate ng'abikola bino agamba ayagala kufuga ggwanga. Kintu tekisoboka, it is impossible. Era kyova olaba mukwate abali ku Twitter, mwebali nnyo, mwebalire ddala, abali ku Facebook, abali ku WhatsApp, abali ku Messenger, nammwe bannyinaffe ne baganda baffe mwenna abakolera ku TikTok, mbaagala nnyo. Mwebale kukola era mwebale kutambuza information, naye nabagamba mukendeeze ku kye tuyita entertainment, mutandike okukola ebintu ebiri constructive nga biyamba eggwanga lyaffe. Okuyamba bannammwe, vidiyo ziba zireese nga zeetaaga abaana buyambi, muzikole. Abeetaaga information okulaakulanya eggwanga muzikozese. Nembaga mukozese platform zammwe, in future zijje bafuukira ekyobugagga oba ekintu ekiyingiza ensimbi. So bagane mwena bali ku TikTok, mbaagala nnyo, mwebale kukola mulimu, mwebale kulaga talent gye mulina, kubanga buli munnayuganda yenna asobola, kubanga tulina talent esobola okukola ebintu bino. So nno mwenna njagala bategeeza, era njagala tandika n'akayimba kano, mutegeere nti omuntu azaala ekibi era naye abeera kibi. Omukulu Yoseri Tibahabura Tabasiru mutano wakale, njala mutagire mutange Janet Kembabazi, mutange na buli mwasobola, kubanga njagala bawa akayimba kano nga ntandika nako, then tugende mu maaso. Vidiyo eno mukimanyi bulungi. Ngoyagala okuza omwana ekibongongoli, mugambe nti olimba musika gw'olinzigi. Era oyongereko nakino nkwagala ssebo, mu baana be nnina ye ggwe ansingira na bali. Olwo oliba omaze okulira ekibongongoli, ekigenda okujunya abantu nga okyatebya. Kati n'ensonga eyo waliyo abaginyoome naye. Ngoyagala okuza omwana ekibongongoli, mugambe nti olimba musika gw'olinzigi. Era oyongereko nakino nkwagala ssebo, mu baana be nnina ye ggwe ansingira na bali. Olwo oliba omaze okulira ekibongongoli, ekigenda okujunya abantu nga okyatebya. Kati n'ensonga eyo waliyo abaginyoome naye. Okay, sigenda kalwako. Mutambuze video ya muganda ffe Kakwenza, mutambuze video ya muganda ffe Maseruka ku Instagram, ku Facebook, ku Snapchat na buli wamu. Muwandikire EU, muwandikire AU, muwandikire buli embassy yonna nga mugisindikira obubaka nti bannayuganda bangi abatasobola kufuna media okubanga balabalaga tocha zaabwe. Muhoozi Kainerugaba agamba ayagala kufuga eggwanga ate mugwira ebikolobero byakola mu Uganda n'ekitabo Yosef Tabasiru mutano wa Karekezi, abatandise okwagala okutta abantu okubamala mu Uganda ng'ate byebakola byennyini biri mabega wa biriki bimenya amateeka. Njagala tutandika n'ekigwaluggi. Ekigwaluggi kyayo njagala kigende eri munnayuganda yenna ayagala struggle. Ekigwaluggi kya leero njagala kigende eri munnayuganda yenna ayagala struggle. One, nzize mbasomesa emitendera Museveni gy'ayitamu okwawulamu bannayuganda n'okukola ebintu bye, kye tuyita divide and rule. Ekigwaluggi kya leero bakiyita divide and rule. Tusobola tutya okuva mu divide and rule tusigala nga tukola? Ekisookera ddala, bwe tuba nga tuli mu lutalo, tuteekeddwa okuba nga tulina common enemy omu oba omulaba omu, ye Yoseri Tibahabura Tabasiru mutano wa Karekezi. Emmundu zonna tunazisinuliza Yoseri, tuleme okwerumaŋŋana ng'obwana obw'enjala. Kubanga nze bwe nkwata okugulu gwe kwata omukono, bwe nkwata omutwe gwe kwata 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 oki kwata ekibegabega osike, tutwale omusajja ono. Museveni kyasinga okukola yawulamu abantu, yayiseewo biye. Kati ŋŋenda basaba mwenna ba social media warriors wonna we muli, temuddamu kuwuliriza kibooziboozi kyonna kijja ku media nga owa NUP alwanyisa owa NUP munne. Kiba kitegeeza nti tuzannya kaadi za Museveni z'ayagala. Nkiddamu, buli muntu yenna ng'ali ku media ng'oli oli social media warrior, please tetuzannya kaadi za Museveni kubanga yasinga ozitegeera. Buli lw'abaawulamu struggle eba eyonooneka, buli lw'abayingiramu struggle eba eyonooneka. Tuconcentrate ku kintu kimu Museveni. N'abagamba struggle bw'eggwanga ffe tujja kwesanga twemalirize ebyaffe, naye kati essaawa zino the moment kasita tutandika okweyuza amasaati ye Museveni aba akola. Kino akikoze ebintu bingi nnyo, n'abitadde ebintu bingi nnyo okuba nti ayawulamu abantu bano, ffe tutajja kukkiriza. So ngenda basaba nti olwaliro ekigwaluggi kya leero tu focus, tudde ku mulamwa. Ebintu by'okuyomba, ebyokwerumaŋŋana, ebyokwekuba tebijja kukola. Tusigale ku struggle nga tukola ekintu kimu nti twagala struggle egguke, kubanga buli muntu alina olubimbiro olw'okuggusa, so si nti ate buli muntu alina okulumba munne. Nno ebintu by'okulumba tubikomye. Era omuntu yenna gw'oda ng'azannya kaadi za Museveni nga wa NUP atalwanyisa wa NUP oba wa NUP akuba wa NUP, kiba kitegeeza nti ezo kaadi za Museveni z'asinga okwagala. Tukimanyi tetuli batuukirivu, naye ate tulina omulamu omutuufu gwe gw'okulumba Yosef Tabasiru mutano wa Karekezi, omukuba left and right and center okuba tumujja ku ki mu bintu byonna ebiriwo. Ekirala, ebibooziboozi ebitambula ku media muleke bisharinga, bibajja ku mboozi ennene. Nabagamba Yoseri agenda kukola buli kyayagala okuba nga abajja ku media n'okubabuzaabuza. Nabagamba Museveni agenda kwokya buli ekyetaagisa okwokya mu Uganda, naddala mu Buganda wakati, bookya buli ekyetaagisa. Era ne baga business bagenda zookya, ne mbagamba amasomero bagenda gookya, ne bagamba bagenda kukola buli kimu. So buli muntu waliyo, please, nkugamba ebibooziboozi ebitambula ku media byonna bisasulire bulungi nnyo. Londamu bikugasa ne bikutwala mu maaso, si buli ekijja nti ogenda kitwala, kubanga Museveni wasinga okwagala divide and rule. Kasita akola divide and rule, aba akujje ku ky'olina okutegeera, ye n'akutwala ku kyayagala okole ki owulirize. So nno njagala kutandika vidiyo eno bulungi nnyo olwaleero, buli muntu agenda kunyumirwa kye tuyita vidiyo. Ekigulalo gikiwedde, kaŋŋende ku information endeese. Nga sinagenda ku information endeese, njagala mutagingireyo Seth Bahabura Tabasira mutano wa Karekyezi, mukyala wa Janet Kembabazi, famire yaabwe, Muhoozi Kainerugaba n'abalala, njagala babeere ku vidiyo eno. Naye before nga sinatandika, ngenda kusaba famire z'abantu bano wammanga, please muve mutegeeze ensi abantu bano gye bali. Famire ya Inspector General of Police Okoth Ochola, please muve mutegeeze ensi Okoth Ochola ali luddawa. Famire ya Moses Ali, muve mutegeeze Moses Ali ali luddawa. Famire ya Jacob Olanya, muve mutegeeze ensi Jacob Olanya ali luddawa. Famire ya General Elly Tumwine, muve mutegeeze ensi abantu bano gye bali. Otherwise bano abantu bagenda kutta ba public figures mpola mpola, ng'omulambo bajjayo gumuli baguteeka waawo, ekyo ne kiggwa, kubanga bakimanyidde bagenda tutuusa ekiseera nga tuli immune ku bantu abafa, public figures, nga we don't care. Ekyo kijja mpaka nga kituuse mu nju yolwo n'olumwa n'oga nti nedda, ekimala kimala. Nkiddamu, bano abasajja bazanya ekintu, bakuba ejjinja mu kisaka ne bateekawo ekintu nemutakifaga. Ah, ah, oyo afudde agenze. Katutandika okumanyira nti gunne bwafa we don't care, naye nga tetumanyi value ya muntu oyo mu Uganda gyalimu. Ye system egenda okujja nga batta omuntu ne tubeera awo, yafudde agenze, kiwedde. Naye nga abantu bano Museveni kyayagala okukola, sooka ojjo abantu bonna abamanyi history, abantu bonna abategeera wuzi Museveni, babajjewo omu ku omu. Ekiddako tugenda kubeera immune, ye ng'akola byayagala. Right now omuntu bw'afa we don't care, naye ng'ate ekintu kiki, ebintu bigenda mu maaso nga bigenda mu maaso nga tubiraba. Kati njagala tandika olwaleero ne information eno, tulika tugende mu maaso. Luli najja ne mbagamba nti ngenda, nali njagala kukola program nga njogera ku Honorable Segirinya Muhammad, naye ne mbagamba no, kansooke holdingemu katono olw'ensonga nti information gyenfuna eyinza okuba nga yeetagisa Honorable Segirinya yennyini okujja okweyogerako ng'omuntu, kuba saagala kusala kigambo nakuwayiriza muntu. Naye njagadde mutegeere lwaki Honorable Segirinya Muhammad ali mu kkomera era lwaki tasobola kuvaayo kwogera bintu byalina kwogera. Ekisookera ddala, Honorable Segirinya Muhammad gwe nina okwogerako yekka, ebisigadde bino zino, eno information nagijje mu drone zange n'endala gye nzize nkola. Etandika bwette, munnange bannabyabufuzi nga mumamanyi, Honorable Segirinya akoze ebintu bingi nnyo era abadde munnabyabufuzi ayogera. Naye kyenjagala osooka omuwa credit mu byonna nti ebintu ebyamusabibwa okukola ku mukulembeze wa Robert Kyagulanyi Ssentamu yabigaana. Era buli aliyo ng'onenya Honorable Segirinya Muhammad, munenye ng'omulekamu, olw'ensonga ebintu ebimusibiza mu kkomera kati okutuuka olwaliro byali byali bikwatagana Robert Kyagulanyi Ssentamu bye baali baagala akole ku ye n'agaana. Byatandika bitya? Kubanga wenjagala okuvaawo ngende mu maaso. Olwatuuka, Honorable Segirinya Muhammad musajja musiraamu ng'ayingira ebyobufuzi. Ebyobufuzi gamba nti tebiba bya ssente entono, byaba ssente nnyingi. Munnange ng'asinkana mukwano gwe, oba gwe yaleeta mukwano gwe gwe bayita Ham Kiggundu, oba ng'omuyita Hamis Kiggundu, ng'amugamba, "Haji, njagala mukono gwo kubanga ngenda kwesimbawo, naye njagala funding oba njagala kunsponsoringa, sente ezo nja zikuddiza nga mmaze okukola ki, okutereera." Ham kye yakola ng'atandika okupoka omusimbi ng'aguwa Segirinya Muhammad, nga Segirinya akola by'alina okukola nga munnabyabufuzi. Unfortunately, Kabaka Katonda ng'amuyamba nga Segirinya ayitamu. Hamu Kiggundu sente zino teyaziwa Segirinya nga mbuulira nti sente zino azimuwa ku kikuku kintu ki, aa, ye yamuwanga buwi sente. Segirinya ng'akola by'alina okukola nga munnabyabufuzi nga biyitamu. Olunaku lwatuuka nga sente zakimuleetinze, Honorable Segirinya ng'amala okuwangula akalulu. Bw'amala okuwangula akalulu, gundi Hamu Kiggundu Hamis ayita Segirinya, amugamba, "Jangu." Segirinya agenda asinkana Hamu ng'amugamba, "Munnange nno manyi nti nina we njagala nkutwale, olina bwolina okusinkana tubeeko ensonga zetwogera ku bintu bya ssente." Kumbe batwala Segirinya ono, nga bamutwala tamanyi gye bamutwala. Mu mmotoka gye bamutwaliramu mwalimu ne Muhammad Nsereko eyeeyita member wa parliament wa Kampala Central. Bamutwala nga bamutuusa ewa Muhoozi Kainerugaba. Bamutuusa ewa Muhoozi Kainerugaba, nga Muhoozi Kainerugaba muga nti, "Ssente z'obadde bakuwa okukozesa zibadde zange, naye ssente zino sikyazeetaaga kubanga nnyingi. Kyenjagala onkolere ekigambo kimu kiri bwe kiti, njagala onkolere mission emu." Segirinya nga bambuuza, "Mission ki?" Nga mugamba twetaaga tukuwe mission nga yakujja obulamu bwa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ssegirinya yennyini gwe bagamba okujja obulamu bwa Ssentamu, Ssegirinya ng'asooka afaako eddakiika. Omuntu bw'akugamba ekigambo ekikushokinga nawe kennyini osooka n'ofaako eddakiika. Ssegirinya ng'asooka afaamu eddakiika awo. Nga mugamba sooka ogende weetereeze oba weerowooze, tunaakuddira ng'osobodde okukirowoozaako. Ssegirinya mu mutima gwe yagaana kubanga yali tasobola kukola kikolobero ekyo. Nga munnange Ssegirinya afuluma ng'atambula. Mu kutambula bano abasajja baategeera nti Ssegirinya tagenda kukola kintu kino. Ekituufu Ssegirinya ye tasobola kutuusa bulabe ku Robert Kyagulanyi Ssentamu, kubanga abadde ebbanga ddene nnyo ng'amukampeiningira ate ng'amwagala, amwogera nga pulezidenti we era asinga bangi abataayaaya. Munnange ekiseera tekyali busa, Ssegirinya Muhammad ng'akola ki? Nga alinnya agenda e Netherlands gye yagenda. Mu biseera ebyo nange baali bantadde emabega w'emitayimbwa, emikono gitawuumira muwemba. Ssegirinya bw'atuuka e Netherlands, yali yagenze mu ssomero bakola mikwano gye. Bwe yawulira amawulire nti bankutte, naye n'ateekamu amaanyi ge. Naye Katonda nga bw'atabeera na programu ntuufu, kubanga ye amanyi ki kirigenda okulibeerawo enkya. Munnange Ssegirinya olwava e Kampala ng'agenda Netherlands, kumbe Muhoozi Kainerugaba n'ekibinja kye eky'abamafia ne bategeka okutandika okusaanyawo Bannayuganda mu disitulikiti y'e Masaka n'okuteeka entiisa mu Bannayuganda. Nga bateekawo Bijambiya Group eno ya Muhoozi, naye ng'edumibwa omusajja gwe bayita Kale Kalekezi Kayihura. Nga batandika okussaawa Bannayuganda naddala abaana ab'enzaalwa y'e Masaka nga babatemaatema okwagala obbattamu abantu abayitirivu era batta. Munnange bano basaawa nga banoonya ani gwe bagenda okukikwasa. Bo nga bagamba tugenda kukiteeka mu Ssegirinya Muhammad. Munnange musajja mukulu teyamanya mission ki eyaliwo emabega awo. Ssegirinya ng'ava e Netherlands ng'akomawo e Kampala. Olwali okutuuka e Kampala nga bamukwata, bamugamba nti gwe ne Ssewanyana mmwe mubadde emabega w'okukola ki? W'ebijambiya bino. Ng'amukwata nga bamussa munda. Mu kumussa munda bamuwa condition nti twagala oveeyo olumize Robert Kyagulanyi Ssentamu nti yali emabega w'okutema abantu bano n'ebijambiya era n'akabinja ke akabayeekera. Ssegirinya Muhammad omusajja omusiraamu ng'agamba kafuuwe sisobola kulumiza Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga bino tabimanyiiko, naye kennyini bino sikola ki? Sibimanyi. Era nga Ssegirinya akola ki? Agaana. Nga wabeerawo akavuyo akaaliwo nga bazannyisa maama omuzannyo maama omuzannyo nga gumulemerera. Maama ne bagezaako muwa ssente ne statement azikole, bate Ssegirinya ne zigaana. Essaawa zino we twogerera waliwo obukwakkulizo baagala okuwa kya Ssegirinya Muhammad asobole okuba nti bamujja mu kkomera, naye ng'omuzannyo guno nagwo munene gutya. Nabagamba nti ekigendero kya Museveni kyamutwala e Congo, waliwo ebintu bingi nnyo bye twamusuuza. Teyagenda embwa anoonya ADF, wabula yali agenda teekayo obubinja bulumirize nti bukolagana Robert Kyagulanyi Ssentamu kwata omusajja wa Katonda musibire emabega w'emitayimbwa. Era mu kintu kino kyennyini condition Donald nze ŋŋambye nti bagambye Ssegirinya bw'aba asobola okumiza Robert Kyagulanyi Ssentamu nti y'omu ku bantu abali emabega w'obubinja obuli e Congo bw'abayeekera, bw'anaava n'asobola okukyogera basobola omuta, abaana batakyogedde then tebasobola muta. Naye nakino baagala kuzzaamu nnyina asobole okukkiriza omwana ono okukola ekintu kino. Ssegirinya kyagaanye, era kyenva mbagamba nti yenna omuntu ali eyo njagala okugamba sabira nnyo Ssegirinya Muhammad, ekintu kye yakola kya buzira nnyo. Abantu abasinga obungi asobola okwewussa najja n'agamba nti nze munnange kasita neefaako bwomu kangende nkola ekintu kino. Ssegirinya yagaana okulya mu Robert Kyagulanyi Ssentamu olukwe n'okukkiriza ebigambo bye baali bamutaddemu abikole. Awo olina okuweera omusajja ono credit nti yagaana, era Ssegirinya musajja nnyo ne bw'aba ali mu kkomera essaawa zino yagaana okukola ebikolobero bye baali bamugambye abyogere ku Robert Kyagulanyi Ssentamu nti ali emabega w'ebintu bino byonna. Newankubadde buli muntu abeera n'ebizibu bye, naye ekizibu kibeerako ekisingako. Bw'abanga omusajja ono yagaana ebintu byonna bye baali bamugambye okukola ng'abikola ku Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ekibiina kya NUP, he deserve respect era yeetaaga okulwanirira. Buli muntu ali eyo please gezaako nnyo okulwanira obulamu bw'omuntu aba akoze ekintu ekyenjawulo. Ssegirinya Muhammad, he deserve respect, era newankubadde omuntu oyinza okumwendako akakukuba kaki, ne tukkirize nti omuntu ky'aba akoze kiba kyamaanyi. Yandibadde tali mukumi oba ndibadde yakkiriza ddala, yagamba kino sigenda kikkiriza era sijja kikola, era yagaana okukikola. Ngenze mu maaso. Era wetwogerera essaawa zino bagezaako nnyo omunyonyoogera asobole okuba nti avaayo akkirize bamugamba, naye yagaana. Muhoozi ono agamba bw'ati nti ngezezzaako nnyo emirundi mingi okujja Robert Kyagulanyi Ssentamu kigaanye, ngezezzaako okugula abaana ba NUP bakole omulimu guno nekigaanye, ngenda kukola ntya? Kati nno wano wabeera okulya n'okukomba essowaani. Abasajja bano bakozesa abaana ne bakugjawo. Wetwogerera essaawa zino muganda waffe Hamis Kigundu ali mu kattu, era nga akattu kaalimu ke kano wano wammanga. Bamukozesezza okuzimba ebizimbe ebiyitirivu ku ssente z'omuwi w'omusolo. Naye wetwogerera essaawa zino bamuwa project ez'okukola zamulema. Muno muli mission ey'okumaliza Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ayita mu mitendera egy'enjawulo egyamulema. Muhoozi ono era gentegeddeko apulaninga okuggyawo Hamu Kiggundu olw'ensonga nti zonna pulaani ze bamuwadde okukola okutuusa ku Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bannabyabufuzi abamu zimulimu okukola. Muno mwe mwalina pulaani ey'okubba Diamond Trust Bank nayo negaana. Mwe mulina mission ey'okutta Robert Kyagulanyi Ssentamu ne missions nnyingi nnyo ezimulemeredde. Era emulyango omuvubuka ono atuuseeko obuzibu essaawa yonna nga bamugye mu action, temubuuza ani aba akikoze. Eyo nno information gye mbawadde ekwatagana ne kwezo ensonga. Kati video entuufu etandise. Naye olunaku lw'enkya nnyinza okuwalirizibwa okudda nga maze okufuna ku nfunye information gye njagala okubategeeza ku nsonga ezimu eziri crucial ezikwatagana ku ssomero lye bayita SMAC. Awo enkomye. Kati ntandise. Wetwogerera essaawa zino tebakulya coin, tebakusiriwaza. Eggwanga Uganda liri matanka n'empale za Museveni kennyini afuga eggwanga Uganda. Yoseri Bahoro Tabuseno Mutano Akarekyezi. Tulina gavumenti nnya ezifuga eggwanga Uganda ate buli omu nga awa ebiragiro bye bya njawulo. Era waliwo nga bulijjo tuvuga nti waliwo okulwanira obuyinza ng'essaawa yonna oba gye bujja katono muyinza okuwulira ng'ebifuba bibakugumye bitya. Omukulu Yoseri Tibahaburo Tabasira Mutano Wakarekezi ensi yaleeta muzeyizidde ensanga bisibe. Amaanyi gamuwedde. Windows zaayiika ate tebakyazikola update. Olw'ensonga emyaka tegidda mabega. Agezezzaako okusaba obuwangwa obulamu n'ekikyagaanye. Muno mwazungira ng'ali mu masabo akola buli kimu ekisoboka naye nabagamba tosobola kusaba magumba bulamu nga olidde oluka mu Katonda ng'ate ne bannayuganda osse bangi. Omusajja ono ali mu buzibu obutategeereka olw'ensonga nti n'ebintu ebigenda maaso mu ggwanga ebimu tabimanyi si yabisayininga ng'akavuyo kali wano. Waliwo akakundi ka Janet Kembabazi, Mama Assassin, Mother of Death. Ayina akakundi ke kalimu ani? Ye kennyini Mama Assassin, kalimu muwala we Natasha, kalimu mutabani we mutabani we eyawasa muwala we gwe bayita Odrek Rwabwogo omusezi atunda ebiwowoolo. Akakabinja k'abantu basatu, kamu ke kasooka n'aka Museveni kakubiri. Waliwo akabinja ka Salimu Sale, ye alina gavumenti ye neyawa orders. Akakabinja kakumeka kakusatu. Akabinja akokuna ke bayita akamuhozi project bwe bubinja buna. Museveni awa orders ze nezitakola, Muhozi nawa orders ze nezikola. Janet Rwabwogo, Natasha Karugire nawo nawa orders nezikola. Kitegeeza tulina gavumenti nnya mu gavumenti emu. Kyova olaba nti parliament eyita ssente zino, onayita ssente zino, oyinayogera kino. Naye ng'ekigendera kiri bwe kiti nti omukulu Odrek Rwabwogo ye nannyini cabinet efuga eggwanga erya Uganda. Era kyova olaba nti abantu baatulondera ng'omukyala ono eyita prime minister mukyala Nabbanja, nali nkusuubiza okuwa erinnya lyo ne ndyerabira, mukyala Robina Nakimwero. Kandiggumiza temuddamu kumuyita Nabbanja okusinziira ku ntegeera ye n'ebikolwa by'akola n'enjogera gy'amamwentuka, kubanga okumumwentuka kibi nnyo. Omuntu amumwentuka ng'omuto gwe babikkulidde ku ggulu ly'ataavumbise ye mukyala eyeeyita Robina, naye nga ye Robina Nakimwero. Abamanyi Oluganda olukusike ekigambo kye bayita Nakimwero kigambo kinene nnyo, sisobola kinnyonnyola olw'ensonga nabagamba nti nze vidiyo ezange siyiwaamu ntungo. Naye amanyi erinnya lye bayita Nakimwero oyo mukyala ku bikolwa by'akola n'okweyogeza ng'omuto amazeewo n'okwesesa ng'alinnya obuliri ng'omubi alinnya obuliri muwadde erinnya lya Nakimwero Robina okuva olwaleero. Ekigambo Nakimwero erinnya Nakimwero anaalimanya n'alinyonnyola Robina n'alinyonnyola Robina Nakimwero gumuyita Robina Nabbanja prime minister, mujja kuba mumaze ekkubo mu kibya. Naye ndowooza oba mbasunneko katono naye muyinza okuga nti erinnya lino nga ddene nnyo. Kale ngera bw'owulira ekigambo kye bayita Nakimwero, nyinza okumwa emba zange zino nga nkozesezza ejirita, nkozesezza akamweno, naye ebiddako nga mmaze okwemwa bye tuyita ebitulututtu ebyo bye tuyita Nakimwero. Naye ate oligino Nakimwero bibeera mu bitundu birala eby'omubiri. Kati yo gwe bayita Robina Nakimwero okusinziira ku bikolwa by'akola n'okwemwentula ng'omuto amazeewo. So nno mukyala Robina Nakimwero, lekeraawo okwogera ng'omuntu atalinaamu wadde obwongo, Lekera okusiruwalira ku bannayuganda ng'oyogera okinnambuka amagulu gasudde eri wenna weetadde olinganga olujja lw'essabo ng'ogamba wasoma. Tukumanyi nti Odrek Rwabwogo yalonda kabineti eno ng'akimanyi nti bakuba bukubi ssimu ne bafuna kye baagala than okuteekawo abantu abamanyi okutegeera abaasoma. Mukyalo Bina Nakimwero, eno message njagala egenda eri ewuwo. Yoseri Tibahabura otamusala mutano wakaliza akozesezza abantu bangi n'abatuusa abatuusizza gwe naye bagenda kukozesa emiranga tojja giwulira, sigenda kulwako ngenze mu maaso. Alright, wetwogerera essaawa zino nga mbatwala kantindiggwa nabagamba olutalo oluli mu ggwanga lya Congo. Yoseri Tibahabura omutano wakaliza lwe yatandika n'olutalo tetugenda kubala wa wiiki emu oba lwa wiiki bbiri, lugenda twalirako ddala ebbanga eriwera, naye nga ssente zonna ziva ku musimbi wa musolo. Ekyatwala Museveni e Congo si kunoonya ADF, byali byanfuna olw'ensonga takyasobola kufuna ssente kuva mu materekero ga nsi yonna okwewola nti ssente baazibba dda, tebalina kye basobola kukola. Wetwogerera essaawa zino ekyatwala Museveni kwe kubba ebyobugagga bya Congo muli embaawo, zaabu n'ebintu ebirala eby'omu ttaka eby'omuwendo nga babitunda ku black market okufuna ensimbi. Alowooza nti olunaku olutalo lwa wiiki 2 lwa mwezi gumu, ekyo kikafuuwe. Olutalo luyinza n'otwala emyaka ebiri oba omwaka omulamba, naye nga ssente bakozesezaamu wa musolo. N'amagye agali e Congo balina amagye ga bika bibiri, waliwo amagye ge bayita fungua barabara n'amagye agali mu kubba obubbi nga gali station d okumonitaringa abasimi b'obugagga n'obifulumya. Kati bano abasagula be baana baffe Abaganda, be baana baffe Abasoga, Abanyoli, bakuba amasasi ne babatta, bali basigala nga babba. So omuntu aliyo nga gw'olowooza nti olutalo lwa ADF luno, olutalo si lwagenda kunoonya ADF kuba ADF teriiwo. Eno bagenda kubba na kusaanyawo nsi ya Congo, okutta bannansi ba Congo nga bwe kirina okuba, kubanga bo bwe bakyagala okuba nti kigenda mu maaso. Ntandise bwe nti kamale okuggulako wano 1 minute, mumpemu eddakiika emu. Mpemu eddakiika emu male okunoonya wonna bye nnoonya wano. Ntandise bwe nti eno buno obubaka njagala bugende eri bannayuganda mwenna bazadde n'abaana ab'obuwala bakyali e Kampala abatannalinnya nnyonyi genda kunoonya mirimu. Tukimanyi nti ensi Uganda wetuuse tekyali mirimu, naye tulina okwenyweza. Wetwogerera Uganda eri mu katyabaga akatenkanika ng'abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi banoonya emirimu kubanga baasoma naye tebalina byakukola. Wetwogerera essaawa zino baana bawala abatwalibwa e Bulaaya naddala mu Middle East okukola emirimu egisinga obungi tegikyaliyo olw'okuba nti bano balina mission ey'okuleeta abaana buli kaseera obatwala, temumanyi lwaki batwala, naye ng'ekikulu kiri nti batwala abaana bano kubatwala mu buddo. Naye nabagamba ekintu kino kiringa musota oguli mu ntamu, bw'ogukuba tolya, bw'ogulekamu tolya oba tofumba. Tugenda kikola tutya? Kino kiri eri bazadde n'abaana kwebereramu nti bw'olaba embeera embi osobola okwekyusiriza ne weeyiya, bw'olaba nga ekuyiye oba ekusinze osobola okusala amagezi. Wetwogera ngenda balaga ka vidiyo kano, baana bawala abatwalibwa ebuwalabu bali bali mu kitundu kimu naye nga ate ebitundu bingi nnyo omuli abaana abawala. Ka vidiyo kano mukalabe ku mitimbagano akatambula, naye njagala bawa information mugenda kutya. Ka vidiyo kano kaakano. Omwana w'omuddugavu wabonaabonera ku ddungu. Abawala abo bonna baddugavu bannayuganda bayiseeko saawa zibadde nga 9 akawungeezi, bali mu kubonaabona e Saudi. Kanka baddiremu. Omuddugavu wabonaabonera ku ddungu. Abawala abo bonna baddugavu bannayuganda bayiseeko saawa zibadde nga 9 akawungeezi, bali mu kubonaabona e Saudi. Abo mulaba be bamu ku baana abali mu kitundu ekimu, naye ng'abaana bangi nnyo abali mu kubonaabona. Njagala nzanye ka vidiyo kano mukawulira akalala ntandike programu nga bw'erina okubeera, muwulire bulungi nnyo ebibatuukako nga temumanyi. Kaakano. Abaana b'abantu batunze. President Museveni otunda abaana b'abantu, challenge naye muddidde abaana b'abantu batunze. President Museveni Otunda abaana b'abantu. Challenge me if you're not doing that. Because bano abakola bino osobola okubawa directive and they stop it. Mukulu Kayonde. Gamba omukulu. Mukulu Kayonde. Omukulu. Mukulu Kayonde. Egulu. Tuwuliziganye Mukulu Kayonde. Aclearing abaana b'abantu batunda mu budde Saudi Arabia akomyawo. Mukulu Kayonde tuwuliziganye. Akomyawo because buno bwe mutunda buddu. Omukulembeze w'eggwanga yavaayo n'alungama. Njagala President Museveni, you challenge me if you are not promoting slavery. You are selling Ugandans under labor export. I want to challenge you. This is labor export. Baana bano abagenda ba domestic worker bagenda mu mayumba. Mukulu Kayonde katusoke. Abagenda mu mayumba. Bwe baba tebali free nga batulugunyiziddwa to walk away, even to talk or voice for themselves. Nabadde mu ministry eggulo. Ngwa ministry abuuza aba voice bakola migrant workers voice ekola biki ne mubuuza, do you know the meaning of what you are talking about? Can you translate it? It is a migrant workers voice, which means you have denied them a voice, therefore they are your slaves. Mukulu Kayonde, yes. Njagala tuwuliziganye bulungi. Bw'ovaayo n'onenya omukulembeze w'eggwanga okubanga ya promoting slavery, let him challenge me that is not doing that. Ekyo wandibadde okimenyawo. Saagala kukimenyawo. President Museveni bw'oba tovuddeeyo, I don't want to go political, but we have tried our level best. We understand the levels of unemployment in the country. You are doing your best maybe when you allocate a labor minister who is so decorated also. You should because appreciate, ministry. You should appreciate the president over that. I do not. Because Parliament has done its work. International labor export is internationally accepted. UN accepts it. And now if you come out and accuse the president over the same, you need to withdraw that. No, listen to me. The president must come out and boldly tell the public what are they doing clearly. If at all we are selling Ugandans to Saudi Arabia, where they still promote debt bondage and this whatever, kafara system. Kafara system is a sponsorship. UN promotes migration, it's fine. You can sponsor someone. Yes. But when sponsorship turns into a debt to pay back, then that is total slavery. Ntandikidde awo. Wetwogera bannayuganda basinga obungi mulina kye mutamanyi. Kambaddize olugere emabega mujjukire bulungi nnyo. Mukimanyi bulungi mu ssemateeka wa Uganda ewandiikibwa obulungi bajjajjaffe ne bakitaffe abaliwo mu biseera ebyo nga Museveni tannajja mu Uganda. Buli munnayuganda alina eddembe nga n'omulambo oguba gufudde gulina eddembe lyagwo. Naye okuva Yoseti Bahabalota Basona mutabani wa Kalekezi bwe yajja mu Uganda n'emirambo bagicunya gitya. Nti omuntu atuuka okuba nga afiiridde mu maka ge, poliisi n'ejja n'etwala omulambo ku kifuba n'ereka nga bakubye n'embooko. Kiki ekitwaza omulambo ogwo? Mbagenda kukola postmortem. Postmortem eyaki? Mulindeekaawo. Omuntu agwa ku accident ne bamutwala omujjanjaba ne bamuttira ebulago bamusse. Kiki ekimussa? Ngenda kikunyonnyola. Mujjukira nti Kampala, Mukono, Wakiso n'ebitundu ebirala byonna ebya Uganda byalingamu abaana ab'oku nguudo abayitirivu badda luddawa. Ngenda kunyonnyola. Mujjukire nti abalalu ng'oggyeeko bambega, waliwo abalalu abaataayayanga buli mu kibuga nga mulimu abalalu. Abalalu bano badda luddawa. Ngenda kunyonnyola. Ntandise bweti. Constitution etugamba nti munnayuganda yenna alina eddembe mu bulamu ne mu bufu ne bw'aba afudde ng'aweddemu omukka. Kitegeeza nti omuntu yenna okugibwamu ekintu kye eky'omunda aba alina okufuna olukusa okuva mu bannannyini muntu oyo afuna olukusa olumugyamu body organs. Mu Uganda kyafuuka kya kiyaaye oba kya bubbi. Buli muntu yenna afa ne bw'aba afiiridde mu nnyumba ye, poliisi lwakiri ejja n'ekuba abantu emiggo n'etwala omulambo. Kiki ekitwaza omulambo nga gulina eddembe lyagwo oguziika? Kubanga baba bagenda kuggyamu ebicu ebitundu eby'omunda babitwale babitunde. Programu eno gye muwulidde omukulu ayogerako gye bayita kafala. Programu eno mpanvu nnyo era yeetaaga okwegendereza ennyo nga njogera ebintu bino. Tutandise bwe tutya. Mu Uganda muwoza nti ebyobufuzi byaggwa. Ebyobufuzi tebiggwanga ate tebisobola kuggwa kubanga ebyobufuzi bye bitambuza ensi. Kubanga alekujjukiza kino nti buli lwakukaaga mu program ku TV mu radio station ez'omu Uganda ne TV kubeerako abantu abanalizinga ebyobufuzi. Omuntu yenna gw'owulira ng'ali yazunga aliko olubale waabwe gwe bataasamira nga bawoza nti ebyobufuzi byaggwa, mugambe agende mu nnyumba ye abeere ne famire ye, ffe abali mu byobufuzi tujja byogerako mpaka ng'ensi ekyuse. Ntandise bwe nti. Eno kafora system gye muwulidde teri mu Uganda wokka, eri mu nsi yonna, lwakuba nti ensi ezisinga obungi zaagigoba olw'ebintu by'ekiyaaya. Bwe twogerera essaawa zino mu Uganda nti n'omufu talina ddembe era atulugunyizibwa n'aggyibwamu ebintu eby'omunda ne bitwalibwa. Mu Uganda mw'osanga mwokka ng'abantu aba bulijjo bafa ne babatundamu ebintu byabwe nga tewali muntu yenna akubye ku mudomo oba adde okwogera. Mu Uganda tulinamu omuntu akulya bizinensi eno, bamuyita Odrek Rwabwogo. Ono ye mutabani wa Museveni eyamutwalako omuwala gwe bayita Natasha. Ono ye nannyini bizinensi oba ye mafia omukulu akulya programu ey'okutunda ebiwowoolo, emitima n'ebibumba n'ensigo mu Uganda. K'obeere ng'oli mulamu, oli mufu, oli mulalu oba oli street kid, ono ye specialist ng'akolagana ba mafia ku international level okukola ebintu bino. Tutugenze bwe tuti. Abantu abasinga obungi temukimanyi mu Uganda, mu Kampala mulimu special hospitals oba amalwaliro ag'enjawulo agakola mu kebera kyetuyita matches oba blood samples ez'abantu abanoonya ensigo, ebibumba, omutima n'ebiwoowoolo nga baalwala lwadda dasigala yabatta, naye nga bali mu nsi ez'Abawalabu n'ensi ez'Abazungu. Kino bakikola nga bayita mu ngeri y'okwekweka, naye mwe temuyinza kitegeera olw'ensonga nti Bannayuganda basinga obungi twabula ekibuuzo kye bayita kino kiki era lwaki, kubanga tetubuuza ate tetufuna answer okuba nti tutya. Amalwaliro gali mu Kampala, mu side z'e Bukoto, Ntinda, Kololo ne Muyenge eyo, Wepo ne ku Gaba Road n'ebitundu ebisinga obungi. Wepo n'amalwaliro amanene gabeereyo nga go omulimu gwa gakebera matches za kufuna abantu bagenda kukolebwako bintu bino. Ngera bwe twogerera essaawa zino, baana ba special doctors, abasawo ab'enjawulo nga bo bakafulu mu kukola ebintu bino, bafunyemu omusimbi omupya n'omukadde, naye nga babikola kwani, babikola ddi, ani abikola, bafunamu batya era bifaawo bitya? Yeeno program etandise, giwulirize bulungi nnyo. Kanzire wano nsooke mbazannyira akatambi, naye obutambi bwange oba bawalaze oludda, simanyi ani andoga. Obutambi bwe bwonna sibulabako. Manyi tuta obutambi bwange. Naye kirungi obutambi mbulina. Kansooke mbazannyire kano. Judith Nakintu, omutuuze w'e Luzira Kirombe ekisangibwa mu divizoni y'e Nakawa mu Kampala, yava okwaba obwe nga 12 Desemba wa 2019 n'ayolekera eggwanga lya Saudi Arabia ng'ayita mu kampuni ya Nile Treasure Gate esangibwa e Kiwatule okukuba ekyeyafuna ezirabirira abaana be abataano n'okukyusa embeera y'obulamu bwe. Ng'atuuseeyo, yawuliziganya n'ab'eŋŋanda ze n'abategeeza nti buli kimu kiri mulaala, wabula nga bayise emyezi 2, essimu kwe bayitanga okumufuna yavaako. Essimu nga takyaginako buyinza, nga tetukyamuwuliza. Nga batabuddwa ku ngeri y'okuddamu okuwuliziganyamu n'omuntu waabwe, bawalirizibwa okusindika obubaka ku nnamba ya mukama we gye yali yabawa nga yakatuukayo. Kati bosi we twamulemerako ennyo era nze nakunfaaminga. Oyo sigenda girwa kuba video mwagire eri ku international level. Ntandise bwe nti, baana bawala ne baana balenzi abagenda mu nsi z'Ebulaayo okuba ekyeyo, naddala abagenda mu Arab countries, ng'oggyeko Dubai n'ensi ezisigadde zonna, zisaana kwekenneenya nnyo omulimu guno. Oyinza okulaba nga batwala ekibinja ky'abaana ng'ebikumi 3 oba 400,000, naye bambi mubeeramu abaana abobuwala nga 10 oba 15 nga tebamanyi nti be ba target abatagenda kudda. Bakikola batya? Okubabuzaabuza mu butategeera, batwala group y'abaana nga 300 oba 200 oba 150, naye ku baana 150 kuliko abaana 5 oba 10 tebagenda kudda, kubanga babadde match ey'abantu abaagala body organs mu nsi ze balagamu. Era abaana bano baba tebamanyi bambi, wabula bwe bategeera nti eyaabwe nga bategeera nti ensi ebagagidde, kwe kutandika okuba nga banaatera okumalayo contract oba nga tebannamalayo contract, ne batandika okubayisa mu ngeri etategerekeka, ne bamaliriza nga bafiiriddwa obulamu bwabwe. Ebyokulabirako bingi nnyo, abaana bangi bafudde abatakomyewo waka, famire zo tezimanyi gye bali. Ekintu kino bakikola batya? Gwe bulaba tutta abaana 152, mwe temufaayo abalamu nga kasa tuli bangi, naye nga mwaba 152 mulimu abaana nga 10 oba 8 oba 5, ye target gyegenda okukavalinga bano bonna, expenses zaabwe na buli kimu. Mujjukire, buli mwana oyo gwe bajja mu body organ, body organ emu eri equivalent ku 20,000 egya dola, bwe bukadde almost 700. Kati kubyamu abaana 8, target abagidde mu baana 300. Zino kampuni eziri e Uganda, wepo ne kampuni eziri eri mu Buwalabu, ziba zikoze sente nyingi nnyo. Wetwogerera olwaliro, kitegeerezebwa nti mu Uganda abantu abatunda body organs olunaku bakuŋŋanya akakadde ka dola kamu, bwe 305,000 plus. Nkiddamu, mu Uganda okutunda ebiwoowoolo, emitima n'ensigo buli lunaku, kigambibwa nti bizinensi eyo eyingiza akakadde kamu aka dola, bwe 305,000 plus olunaku lumu. Naye nga ani ali mu bizinensi eno? Bizinensi eno bagikwatagana bata? Bizinensi eno erimu first family, ngera first family agirimu ng'omukulu director ye mukulu gwe bayita Odrek Rwabwogo, bawa Natasha. Mulimu ba in-laws ba Rwabwogo, mulimu ba OC ne ba DPC. Mulimu abanene mu Ministry of Health, mulimu ba doctors mu malwaliro agasinga obungi mu Uganda. Waliwo ebuzizaako lwaki omuntu bw'afa ng'afudde bibye era still police mulina ogitwalira omuyirina okukimumulamu n'egutola bekola postmortem. Mu kukola postmortem omuntu bagenda omubaddiza nga bamusaze, bwe tebamusaze kumuggyamu guno omutwe, bamusala okuva wano mu kifo bati ne bamuwabuliza mpaka eno wansi. Buli kimu ekyetaagisa okutwala ne bakitwala. Mujjukire abasoma science bagamba nti omuntu newankubadde aba afudde kimutwalira essaawa endala eziwera essaawa, ndowooza eziwera essaawa nga oba 28 oba 27, omuntu ono nga tannafa ebintu bye ebimu eby'omunda nga tebinnafa bikyali biramu bisobola okukola nga basobola okubizuukusa. Yensonga lwaki immediate omuntu olufa poliisi ereeta amaanyi n'etwala omulambo ogwo, kubanga kye baagalamu, baagalamu ensigo, baagalamu omutima, baagalamu amawowoolo. Gobanga oyagala postmortem, kiki ekikutwazisa? Kubanga kino kiri mu Uganda yonna. Naye nga mujjukire mu kusoma amateeka kimenya amateeka. Tinjala bajjukiza, mujjukira otatandika okukola puroguramu zino, Parliament netandika okugamba tugenda kuyisa etteeka erikwatagana ku body organs nga kikakata ku ddwaliro oba gavumenti yaddembe okuggyamu omuntu ebiwoowolo bye oba ekibumba kye n'ekitwala nga tebalina gwebebuuzizaako. Olwo nga tumaze obbakuba ku nsoloboto, abantu bategedde nti ekintu kye bakola kikyamu nnyo okubba body organs z'abantu. Eryo etteeka ani yalireeta? Etteeka eyalireeta ye Odrek Rwabwogo ng'ayita mu musanji munne oba musajja munne, kati akola nga ng'ayita musanji munne ne eyita Attorney General gwe bayita Kiryowa Kiwanuka. Kiryowa Kiwanuka nga bakolagana ne Odrun Karugire oba Edwin Karugire. Odrun Karugire kati naye yawasa muwala wa Museveni. Kati Odrun oba Karugire ne Kiryowa Kiwanuka, ono Odrek Rwabwogo yabakolera package n'abagamba kati muwandikire netteeka lifuuke etteeka mulitwale mu parliament balidiscussingeko. Nga kimaze obbakwata, mujjukire mu nsi ezaakulaakulana omuntu ne bw'aba afudde lwakiri aleka awandiisa ekiramo nti bwenfanga ekibumba kyange, omutima n'ensigo birina kugabibwa bantu abo ababyetaaga, kyetuyita donation oba donating. Mu Uganda ekyo tekiriiwo. Gwe bw'ofa kati bano abantu waliwo ebuzizaako kiri kye mbagambye nti omuntu bw'afa waki poliisi ejja n'etwala omulambo n'ekuba n'amasasi? Bizinesi egenda mu maaso. DPC bali mu bizinesi, OC bali mu bizinesi, badokita bali mu bizinesi, State House eri mu bizinesi. Kati ntandise bwe nti omwana ne bw'afiira ku kyeyo, poliisi y'oku kisaawe ekola buli kimu ekisoboka n'okola nti omulambo ogutuuka mangu ne baguziika nga famire tegukebedde, kubanga kiri mu order okuva mu State House. Order eweriye Odrek Rwabwogo, omulambo gutuuka ku kisa tegulina kuvaawo, gulina kugenda direct kuguziika kubanga tebaagala gukebera, kubanga sente weziri. Imagine omulambo gumu oba omwana omu. Kati kino bakikola bwe bati: basooka ne batandika bizinesi eno, yatandika mpola mpola, ne batandika okujja ku baana ba street nga bakwata ekiro babatwala ng'abasaddaka, bajjamu ensigo, ebibumba ne bamalawo ku street. Ba street kid bonna bavanga e Karamoja n'abaana, abaana bavanga mu Buganda. Mukyala abaana abangi ku ba street kid tebakyaliko. Ne bajja ku balalu. Abalalu bali mu categories bbiri: waliwo abeefuula abalalu bambega ba gavumenti, abo weebali, naye abalalu abasinga obungi banoonye buli kibuga kyonna we baali tebakyaliwo. Babakwata dda, babasalasalamu ne babasalamu ebibuma ne babitwala n'amawolo babitunda ne bavaawo ne bagenda ku buli muntu yenna agudde ku accident with immediate effect. Accident olugwa, kasita muga poliisi ono waguddewo accident, poliisi batwala kipayopayo. Buli gwe bayingiza mu mbeera gye bayingiza mu ddwaliro nga woodi batuusizaawo, abamu babatta na bussi, era olwokumala okubatta ng'abajjamu bintu byabwe nga babateekawo. Bizinesi weeri era etambula bulungi nnyo kubanga bakikola bakimanyi. Kati bavudde awo ne bagamba tulina kukola tutya? Ne baga kati tulina okuba nga abantu bano tubatwalira ddala gye birina okusibuka, gye balina okubeera, ne babatwala. Kati basitula muntu mulamba nga bamutwala bamukola kye baagala, bafuna ssente. Mbagambye omwana omu afiira ku kyeyo ng'afiiridde mu bintu bino ebyekisulo, bamugjako bamufunamu 20,000 egya dola, bwe bukadde almost 7. Kati jjukira companies bazitadde ne mu byalo zatuuseeyo. Nkiddamu, kampuni zitwala abaana ogenda okukola n'ebyalo zatuuseeyo, naye ziri mu Buganda wokka, mpozi ne Busoga zitandise okwambukayo. Kati zino kampuni ekizireeta kuno oba ekizireeta nekizikozesa, gwewuunye lwaki kampuni zino Ne bwe tukuba endulu nti abaana b'abandi bafiira mu biyumba, abaana abandi tebasasula, teri anyega kubanga kampuni z'abanene. Of course zikola omulimu mulungi nnyo okufunira abaana bano emirimu. Ne waliwo ekintu ekikusike ekyokuttiramu abaana abangi, abaana bafunamu ssente. Naye ng'ekintu kino bizinesi ebadde etambulira ddala ebbanga ddene. Olw'ensonga nti be bali mu byebufuzi, njala ombuli eno parliament era etuddeko n'eteesa ekintu kino kubanga parliament era bano bagirina babawa ssente bakola ki? Ne basituka. Kati ngenze mu maaso nga mbabuulira ebintu bino. Nga mbagambye nti ba DPC mwe bali, ba OC mwe bali okwetoola eggwanga lyonna, eno bizinesi bagibanye bulungi ng'etambula. Omukulu agikulira ye Odrek Rwabwogo n'abantu abalala. Mujjukire lwe bawatamala emirundi obutwa, yali amaze okugwa mu lukwe luno ng'ebintu bino abyogedde, tebaagala bamuggyewo. N'awona. Era naye akyabaliko tannabata. Referral hospitals zonna mu Uganda zikimanyi bulungi nnyo nti guno omulimu gugenda mu maaso teyayogera. Ba police, senior police officers bakimanyi bulungi nnyo teryayogera. Minister of Health ekimanyi bulungi nnyo teryayogera. Naye nga bannyinaffe ne baganda baffe bonna abafiira e Bulaaya ebintu ebibatta tebitegeerekeka olw'ensonga nti eno bizinensi egenda mu maaso. Eno bizinensi nga bwe mbagamba nti yatandikira ba street kid, n'ejja mu balalu, n'ejja mu bantu ba accident, aba boda boda. Era ky'ova olaba nti gwe weebuuze mu constitution tekikkirizibwa muntu kuba nti bw'aba ng'agudde ku accident kuggyibwa mu bintu bwe baafudde. Postmortem bagikola bagijja ku kibumba, ku mawoolo, ku nsigo, ku ki. Kitegeeza ekigenda mu maaso mu Uganda kinene nnyo. Kati wano we njagala muntangireyo Sero Tabasira mutano wa Karekyezi ne famire ye yonna mbabuulire ebintu bino era mbitegere bulungi. Ngenda sooka bazzayo emabega muwulire bulungi. Ekisookera ddala, saagala munnayuganda yeekubye emizimu egitali gya famire ye, era njagala muterere mu layini bulungi nnyo muwulirize bulungi, mumpulirize ensonga zino. Gwagamba nti ebyobufuzi bikwatako, nkulayira bigenda kukwatako. Economically ebyobufuzi bigenda kukwatako. One, we twogerera ababbi bonna abali mu Uganda basinga obungi batandise okutunda ebintu byabwe. Genda ku bibanja ku Facebook ne ku mitimbagano egisinga obungi ku bayita marketplace. Ogenda sangako abampembe bano nga batunda ebintu byabwe, batunda amayumba, batunda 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 amayumba, batunda amataka, batunda buli kimu. Naye nga weebuuza abitunda yabijja ludda wa? Tutandise bweti. Akatambi kali bwe kati. Muhoozi Kainerugaba manyi kuno ku video kwoli. Mwazanye ekibozibozi n'ekitawo Museveni. Ogende e Rwanda ng'okosa ennyonyi y'eggwanga okubuzaabuza abantu batunda project yo. Nakugamba gwe tolina w'osobola kufuga Uganda bw'olikola otya. One, toli munnayuganda. Two, teri muntu ayagala kufuga asobola kukola bikolobero ng'atta abantu nga babutulugunya. Taliyo, tekisoboka. Wasituka n'ogenda e Rwanda okubuzaabuza bannayuganda bo negotiating bagule border, nakibagambira that is impossible, tekisoboka. Kubanga ono akimanyi omwana muntu omukalu talina kintu kyasobola. Guli gwali muzannyo muteeketeke. Bwe bagiguddewo border ne musala ne mugenda. Bantu bameka basasudde tiketi okuva e Kigali okudda e Uganda, basasudde Uganda okuva okudda e Kigali bameka. Border nabagambye nti ebadde nzigule era ng'ebyamaguzi bitambula. Ebyamaguzi bye biruwa. Emmotoka ziva e Mombasa ne ziyingira Kampala, ez'e Rwanda ne ziyingiza amafuta na buli kimu. Naye Rwanda okuyingira Uganda, okuyingira Rwanda, kuli Rwanda eriko borders ssatu eziyingira Rwanda, eziyingira wa? Eziyingira Rwanda. Naye mwe mumanyiiko emu border ey'e Katuna era gye babalaga, tebalaga border ndala. Kati ye Kagame yasooka n'asiba abantu be, tebafuluma, tebayingira Uganda. Naffe eno abaagala okuyingira ne basigala nga bali awo tebabakkiriza. Okuyingira e Rwanda ng'oli munnayuganda buli munyarwanda tokuba ng'olina endagamuntu original, ate endagamuntu zaabwe ziri mu system va ku eno eya Uganda. Nkunyonyola. Endagamuntu y'omu Rwanda bakwata bukwasi nini namba y'e Rwanda bagiteeka mu system n'ekulaga mu system ne ku Google ziyinza okuba nga kweziri. Kwata eya Uganda ogiteeke mu Google oba gisearchingeko bw'onoofuna details zonfa ng'ate ya bbanga lya myaka kumugiggwako batokyali munnayuganda. So oli bagenda kuzannya muzannyo gwa kuleeta mwana ono naye ng'akimanyi bulungi tekisoboka. Omuzannyo gwayiise era bwe gwayiise TV ki eyabadde okukavalinga abantu abadde bagenda e Rwanda yabadde NBS. Ani yabadde abuuza? Kanole Mugisha. Buli lw'olaba Kanole Mugisha ng'alina w'ayimiridde alina by'abuuza, mumanye nti eyo state ye staginze ekintu kino okubalaga nti Muhoozi wali talina kyagenda kusobola era talina kyagenda kukola kubanga eyo project egenda tama. Gw'ogamba ogenda kufuga Uganda, ekisooka tune munnayuganda kikisooka. Ekyokubiri, teri muntu ayagala bukulembeze asobola kutulugunya bantu, tekiriyo nga kitabo akikoze. Ekyokusatu, kino njagala mukitegeere. Information egyenina endaga bwe nti Nti bw'olimala okubba nawe bali kubba. Nkiddamu, bw'olimala okubba nawe bali kubba. Munnanga abasajja okuva mu 1986 bakozesa ensimbi za Uganda okuzimba eggwanga lya Rwanda. Ne bateekawo buli kintu kyonna ekyetaagisa okuba nga kyetaagisa mu bulamu bwa bulijjo ne bakiteekayo. Abantu bano nga baddira ne ssente economy ya Uganda baziteeka e Rwanda okuzimba, naye mukimanyi bagamba okalyadda kaddadde ensekere envunyo girira mu katiko n'ekulinda mu coffin. Munnange information gye nnina, ssebo, omusajja oli tayagala basajja bano kuddayo, ayagala basigale nabo bafiire bafiireyo, emaali agikwate yonna agyeddize, kubanga ye mission ye. Ssekawuka kaali kakulube, okalaba okola ki? Okadduka. Eyalumwa omusota bw'olaba omugwa odduka. Ono omwami akimanyi bano abayeekera ebikola bakola mu Uganda basobola obikola ewuwe. Kati njala bagamba ekitundisa abantu bano ebyokulwanyisa ebyo bakimanyi, tebakyalina wadde n'ensimbi nembusinzi bateeka e Rwanda zonna ziri seized, property ziri seized, kyokka tebasobola kukkiriza n'omuntu n'omu kuyingirayo. Mugende ku bibanja babaga nti babitunda. Essaawa zino information gyenfunye nti geno eyita Geno Salim Salakanda nako ne mu North ayagala kudduka, ayinza n'okuba yadduseeyo. One, yaspendinga sente nyingi nnyo mu kugula ettaka lya Northern Uganda ng'ayagala teekayo estate n'okubbirako eri abantu bali. Afeirinze okufuna abaguzi abagula ettaka n'okudevelopinga kubanga n'abagwira baabiganye. Kino yafunye force okuva mu indigenous Northern Ugandans abatandise okugenda against his business, era olutalo olugenda okusuutuka engulu tumugenda dutegeera. Kitegeezeddwa nti omwami ono yadduseeyo, era nategeezeddwa nti n'amaka ge oba ettaka liri eggaluga alitunda. Batandise okweggyako property zaabwe mpolampola kubanga bakimanyi essaawa yonna ekintu kyabika. Kati gwe Munnayuganda, mu kifo ky'okudda okuwandiika ebbaluwa, okukola buli kimu ekisoboka, oli awo akanudde maaso. Kikyoyagala, abasajja bali ku pressure, ekintu kiyidde, babulako kusindika busindisi. Muli wano nabo bakimanyi nti essaawa bagenda fe tuganye okukola ekintu kino ekiri wano kimulabirakokola. Kati wetwogerera essaawa zino, abantu bano buli alina ekintu kyonna tasobola kifunako kubanga babisiizi nga teri muntu asobola kufuna kintu Rwanda. Kati Kagame akimanyi bano bamafiya, tasobola bakkiriza kujja mu nsi ye. Golowooza lwaki singa yali abakkiriza okujja mu nsi ye, bameka abandi bagenze ne bekubisa ebifaananyi nga ne yali atutayo akapaleke ono Andrew Mwendo muli w'ebisiyaga, kojja wa Muhoozi, bwe yagendayo kyekyaddako bamugoba nga alina bugisi bufungize bukyanga bamugoba e Rwanda alezeeyo. Lwaki teyagenda na mutabani we Muhoozi? Anti yamutegerera. Lwaki Muwenda oyo asirwala omuli w'ebisiyaga teyagenda kuwerekera mutabani we Muhoozi e Rwanda? Anti yamutegerera. Lwaki teyagenda? Kubanga akimanyi akasajja kabategeera, bamafiya babbi. Bamala okukola ne banyaga eggwanga Uganda, bateeka e Rwanda n'omuyayi ne naabizingako byonna yagitutte. Teri yalina ebisumuzo bya boda, teri kuyingira ebyamaguzi ebiyingira. Ekiro bwe zirwa saa 12 tulira nga ziyingira, zitwala ebyamaguzi nga zimala okutikkula nga zikomawo. Bano bandwalangala bisimanyi tugenda kwaffe. Oyo eyita simanyi myuka minister of finance eyagamba simanyi Bannayuganda temusooke muddeko okugendera, mwagamba ensalo bagigudde, Bannayuganda bagenda. Lwaki tebagenda? Kitegeeza muzanyira ku bwongo bw'abantu, namwe mukimanyi. Oyo Bahati, during COVID pandemic time, oyo Bahati yakwata 1 million US dollars nazisindika Rwanda ziyambe. The same applies to mwe tumwebaze n'abala bangi basindika sente Rwanda nga Bannayuganda bali mu kufanjala. Byonna property bazitwala, bazikwata. Kati njala babuulira, tebabalimbanga nti waliwo enkolagana n'ensi eyo. Enkolagana eba weeri, batuzanya kannemu kanabbiri kafumba mwanyi katakonko malanga jja kanwakola ofumba otya bulijjo kambale bale 10 liweze. Atalina bwongo tojja kutegeera nsonga zino. Kati ntandise video wano wennyini wenjagala obategeerera nti mutegeere bulungi nnyo ebigenda mu maaso mu Uganda, bannabyabufuzi mu Uganda, judicial system mu Uganda ne bannansi. Shame upon you. Nkiddamu, judicial system in Uganda, lawmakers and all Ugandans, we should shame ourselves because we failed to understand all these games all along. This gentleman, he doesn't even qualify to be or to lead Uganda. He doesn't qualify. The history says it all. Ntandise bwe nti mugamba mulina parliament, mwalina amateeka, mulina ba politicians, kubanga bakimanyi bulungi nti omuntu amanyi okwogera oluzungu mubbi. Mukimanyi bulungi nti abantu abefuna tebamanyi amateeka, bamanyi buli kimu, babeera basiru. Kati bannayuganda mwenna abadde byofuzi since 1960s ne mulema okuvayo okwogera ebintu bino, ffe tubyogera ebitunoonyesa okwagala otutta. Njagala mweswaze, mwekubireko mu ngalo olw'okuba nti mwalya mu nsi yammwe olukwe. Ntandise video. Yoseri Tibahabulwa Rutabayisirwa mutano wa Kalekezi ensi yaleta Muzeeyi Zedde wano wendi, mpuliriza bulungi, kwata akakalamu okusomese. Mukulu waliko owa state research era mu gavumenti y'omugenzi Milton Obote wagikolamu, gavumenti zombi bbiri wazikolamu. Amini bw'ajja okuwamba naye okola mu gavumenti z'Obote ngaani? Wakola mu gavumenti z'Obote nga Yoseri Tibahabulwa Rutabayisirwa. Njagala mukwata amanya gano mulye. Okuva mu 1960 jangu 1970 jangu 1970 omwami ono amannya ge amatuufu ye Yoseri Tibahabulwa Rutabayisirwa. Era agenda okusavinga nga state research agent. State research kati yekola nga ISO ne CMI. Weyazaalira Muhoozi Kainerugaba, yamuzaalira Kenya kuba gundi bwesoma gemanya gamatuufu. Bw'amala okulwanyisa bano bonna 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 nga Yesu Tibahabulwa Rutabayisirwa mutano wa Kalekezi, tutuuka mu kulwanyisa Amini Steve nga ye Yoseri Tibahabulwa Rutabayisirwa mutabani wa Kalekezi. Tutuuka mu 1980 akyusa amannya yeeyita Yoweri Museveni. Mumpulire bulungi nnyo. Olutalo lwa 80 lwonna alulwana nga Yoweri Museveni. Olwa 80 muwandiike bulungi nnyo. Naye okuva mu 1950 okuyingira 70 nga ye Yoseri Tibahabulwa Rutabayisirwa amala okuzoganya Bamini bonna Bobote bonna, tuyingira olutalo lw'ekinana n'afuuka Yoweri Museveni. Akuŋŋaanya banne bonna, bakola obuvuyo bwabwe, bayingira ensiko, balwana, bakola obuyekera mu Buganda, batta abantu bonna nga Yoweri Kaguta Museveni, Yoweri Museveni. Tutuuka mu kalulu ka 2006, 26 96, I think 96, yeah. Tutuuka mu kalulu ka 1996 if I'm not mistaken, 1996 if I'm not mistaken, 1996 or May 1996, olwo akyusa erinnya, yeeteekako erinnya lya Kaguta. First Yoseri Tibahabulwa Rutabayisirwa atuuka mu kalulu ka bonna ng'avudde mu biri ebyekiyekera, ateekako erinnya lya Kaguta. Kaguta ye yali bba wa nnyina nga bamaze okuva eri ewaabwe bamuleese akulidde mu Uganda, yeeteekako erinnya lya Kaguta. Afuna amannya ameka? 3. Gali aga Yoseri Tibahabulwa Rutabayisirwa agasudde olwafuuse oyo muntu omu asooka. Bw'amala okuwamba bw'atuuka mu 96 ateekako erya Kaguta. Abantu aba babiri nzija tujja akyusiza constitution ye Yoweri Museveni Kaguta. Abyesereza eggwanga ye Yoweri Kaguta Museveni. Yeewozze buli kimu kyonna ekyetaagisa ye Yoweri Kaguta Museveni. Tutuuka Kyagulanyi avaayo. Nga tannavaayo, constitution ya Uganda agikyusa nga bw'ayagala Yoweri Kaguta Museveni. Kimenya mateeka. Tutuuka mu buli kimu kyonna kyakola kikola nga akoze ne constitution ya 1995 ye Yoweri Kaguta ki Museveni ng'akikola mu bumenyi bw'amateeka. Bannamateeka bonna tekuli ayogera, tekuli member wa parliament ayogera, tekuli munnabyabufuzi yenna ayogera. Tutuuka wano mu 2021 munnange nga mpika omusajja nti amannya g'amatuufu gwe Yoseri Tibahabulwa Rutabayisirwa, nga tumugamba twagala empapula kuwasomera, nga Gaya akalambira tazirina, nga Gaya ayokya Makerere University, nga Gaya yeefuula ekirala kimulya. Tugenda e Tanzania teri mpapula teyasoma, tusindikiza omusajja leeta qualification zo tazirina. Abagezi nga bamugamba nno oyo muyaye kakutteko, bw'oba olina empapula z'olina nga ziri mu mannya ga Yoseri zijjeeyo. Omuyaye kye yakola ng'aggyayo ng'agenda nga nti nkyusiza amannya nze Yoweri Tibahabulwa. Abantu bafuuse, oyo afuuse wakumeka? Wakusatu. Oli yasooka Yoseri Tibahabulwa Lutabaisirwa. Mu 80 amaze okuwangula, mu 96 ateekako eri Akaguta n'afuuka eri okuva mu 1905 yefudde ye Yoweri, ye Yoseri Tibahabulwa Lutabaisirwa. Tutuuka mu kulwana mu 80 afuuka Yoweri Museveni. Tutuuka mu 96 ateekako eri Akaguta, abantu basatu. Akoze obuvuyo bwonna bwonna, bali abantu bameka? Basatu. Tutuuka mu 2001 Kyagulanyi ajja tupika omuyaayi, twagala amanya g'amatuufu, twagala amanya g'amatuufu. Nga mugamba muzeeyo manyi oba era akapapula ka P2B oba ka Nassale oba ka Mugigi kaleete, abayaayi bataamye. Ng'asooka asirikawo, asooka asirikawo. Kati kumbe nabano bonna ababbi abamugirako nga bazze bakamuwa fridge nze nti bannayuganda nga batandika. Sejjusa yasooka, mbu simanyi nze Sejjusa, n'agenda mu kkooti n'akyusa amannya. Bitandikiriza tuba tuli awo, muntu naye agenze akyusiza amannya. Ekyo bakikola kubanga bamanyi waliwo omukulu ogubalaga nti si bannayuganda, tebateekeddwa kubeera mu Uganda wadde okweriranya Uganda. Bazze batandise okukyusa amanya, bakyusa amanya. Weebuuze amanya bakyusa gaaki? Kubanga bakimanyi waliwo abatandise okwanalizinga ensonga okuva ku baana ba bulijjo be basasula. Ffe point blank, tekuli producer, tekuli editor, ensonga tuzoogera nga bwe tuzoogera, tetwagala kumanya. Tupampinga Yoseri, mugamba gwe Yoseri Tibahabulwa Lutabaisirwa mutabani wa Kalekyezi, agaga Museveni gonna ga kiyaaye. 2001 Kyagulanyi ajja tupika omuyayi, tumupika omuyayi, tumugaleeta qualifications bwe babitinkula. Omuyayi nga tava nga tagamba nti ye Tibahabulwa. Bw'afuuka Tibahabulwa, kati waawa ne wali firimu. Museveni nakugamba ne bw'oneesiiga enfuufu, ne bw'oneesiiga eggerenge, jjajja tugenda kuwabira ne famire yo. Lwakiri bazzukulu baffe bajja kuwabira famire yo. Temugenda kutwala kintu na kimu Uganda. Kambeere kiriya nnyo ku nsonga eno. Temulina keebere ttooyi, keebere engatto, era gwe Janet nkusaasidde. Maama asasire. Naawe amannya go si gwe Janet, gwe eriyo gwe Janet. Naye gali ge weetuma mu Janet, gwe Kembabazi. Naawe tetumanyi ovuna buddo, n'engitawo tetumanyi n'enyoka tetumanyi. Naawe oli kakundi kano akaakyusa amannya. Munnange omwami wamala okukyusa amannya, abo abantu bana twagala kubuuza okuva mu 1955 ono omusajja yaani? Mu 80 assa abantu, ani atta bannayuganda? Afuze eggwanga, ani alifuga era alifuga ng'ani? Tugenze mu maaso, tugenze ku kwanjula. Mu mateeka tulina kye tuyita, kankibanyonnyole bulungi. Mu mateeka tulina ekintu bakiyita bati, mukiwulire bulungi. Mu mateeka tulina kye tuyita name court deed. Bw'oba oyagala kukyusa amannya, olina okugenda mu kkooti n'okyusa amannya. Kkooti n'ekubuuza ensonga n'oziwayo n'olyoka okyusa amannya. Yoseri Tibahabulwa Lutabaisirwa mutabani wa Kalekyezi okuva mu 1905 okutuuka mu 1980, kkooti ya jjajjaawo ki gye wagendamu yakuwa amannya ogajja ku Yoseri Tibahabulwa Lutabaisirwa ofuuke Yoweri Museveni? Kkooti ki? Kubanga court deed name teriiwo, teriiwo. That means tugenda basiba, tugenda basiba. Ezo simanyi akamwesi, simanyi zino zimisitiiru, simanyi zino zemuzimbe, simanyi zizani zino akashiya molo, zitugenda bigenda sigala wano nga tewali kyemututteko. Ezo na apartment zemuzimbe Namugongo, era bannayuganda mbagamba mubeere bagumu ng'asula ku ttaka. Buli kimu kye babbye tugenda kifuna. Era Yoseri obadde obuzaabuza ng'afukana mbu tewali asobola kuwabira, tugenda kuwabira. Njagadde kubagula maaso bannabyabufuzi, bamemba ba paaliyamenti n'abaaliwo mwenna mwali ludda omwami ono ng'akola ebintu bino. Tugenze mu maaso. Nkuddizayo ekebabega okuva mu 1905 omwami ono ye Yoseri Tibahabulwa Lutabaisirwa. Bwe tutuuka mu 80 ye Yoweri Museveni alwana awangula. Tugenda mu kalulu ka bonna, tuvudde byekiyeekera, ateekako eryakaguta, oyo akyuka. Afuze eggwanga, akyusiza constitution naye nga si munnayuganda, n'eggwanga terimumanyi. Kati olwaleero mu 2021 ng'afuuka yafuuka Yoweri Tibahabulwa Museveni Kaguta. Era nga Electoral Commission emunominatinga nga Yoweri Tibahaburwa Museveni Kaguta. Simba wakati awo. Oli okuva mu 1950 okutuuka mu 2001 yaani. Era by international governing bodies, World Bank and world leaders, you have been facilitating a person who is not known because he is not a true Ugandan. He's a foreigner, he's a refugee. This guy, he had changed his name more than 3 times because he's not known. Right now, he's known as Yoweri Tibahaburwa Museveni Kaguta. Remember, since 1950s, and his original document states that he is called Yoseri Tibahaburwa Rutabaisirwa, and he was working as a state research agent. In 1980, he waged a war against the previous regime. He nicknamed himself as Yoweri Museveni. Then later on, he changed from Yoweri Museveni to Yoweri Museveni Kaguta. Then in 2001, he also changed from Yoweri Kaguta Museveni to Yoweri Tibahaburwa Museveni Kaguta. So, if I may ask the world governing bodies, including IMF, World Bank, all international governments, including the British government, the American government, the European Union, and the African Union, who is this guy who has been ruling Uganda all along for 36 years? Kino kye mbagamba. Bwe tugenda mu kkooti okuwabira abasajja bano, nkikuwa Bank of World Bank temutubanja wadde n'ekikumi, IMF temutubanja wadde n'ekikumi, kebere China temutubanja. Sente mugenda zibanja Museveni gwe mumanyi kubanga talina wamanyikiddwa. Okuba kuli ekintu kino mukitegere bulungi nnyo. Essaawa zino we twogerera, ebiwandiiko bye byonna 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 worldwide bamumanyi nti ye Yoweri Kaguta Museveni, so si Yoseri, so si Yoweri Tibahaburwa Museveni Kaguta. Mu embassy za Uganda zonna n'ebitongole bya gavumenti, omwami ono okumanya nti ali irigo mu Uganda oba ali irigale mu Uganda, portrait bye bifaananyi bimukulembeze ebibeera mu office. Amannya gali ge yasooka okukozesa galiko signature yaago. Nakati ono bw'afuuka Yoweri Tibahaburwa aba alina okuba nga alina signature endala nga n'ebifaananyi biriko amannya malala. Embassy za Uganda zonna ebifaananyi ebyo byakyuka. Signature zasayininga ku mpapula z'eggwanga zaava mu Yoweri Kaguta Museveni ne zifuuka Tibahaburwa. Kitegeeza n'abatufuga temubamanyi. Sente ze babba eggwanga bazibba kubanga bano bamafiya tebalina kye batu. Please mutegeere, munnabyabufuzi mu Uganda agenda bagamba bintu bino. Kabeere Kadaga, kabeere Olanya, kabeere teri agenda bibaga kuba temubimanyi. Kati wano mbagambira temulekana bano abantu. Kubanga bano abantu ono omusajja atufuze ng'atufugira mu bintu by'ekiyaye. Kubanga nakati essaawa njala bagamba empapula za sayininga zisayininga ng'ani? Empapula za sayininga zisayininga ng'ani? As who? Since 1950 is known as Yoweri Yoseri Tibahaburwa Rutabaisirwa. 1980s, he known as Museveni, Yoweri Museveni. Coming 1996, he changed to Yoweri Museveni Kaguta. 2021, he changed to Yoweri Tibahaburwa Museveni Kaguta. But remember, this gentleman has been signing all Ugandan documents illegally. Kati se bulijjo weebuzaabuza mbu simanyi weefuula mbu simanyi toli Munnayuganda. Se bannamateeka mwenna ne bapaliamenti ne balya babufuzi temutegana. Bwe tuba tugenze mu mateeka nga gavumenti ekyuse, Uganda tebanjiwadde n'ekikumi neki. Sente yazisayiningako si Munnayuganda n'amanya tetugamanyi. Mmanyi kuno Museveni kwoli ondaba. Debt zonna sente zitubanjibwa. Uganda tetubanjibwa n'ekikumi n'eki. Munoonye omuntu wammwe gwe eyabasayiningira ku mpapula n'amuwa ssente, ffe tetumumanyi kubanga si Munnayuganda. Njala kubuuza. Uganda yasooka kufugibwa Sir Edward Mutesa. Mwali muwuliddeko nti si Munnayuganda? Ng'oggyeko okuba kabaka, yalina ebyobugagga bye. Tugenze ku mugenzi Milton Obote, ekyobugagga kyokka kye yasigaza, yasigaza ekintu kimu, Uganda House, ate yali party building. Tugenze ku Balutwa, talina ettaka ku Kusite Square wadde kukwa. Tugenze ku late Idi Amin Dada, mukazi we yagamba tumule twale kunamuga, sigenda kutwala ssente za ggwanga, yafa mwavu. Talina deposit mu Kampala. Naye weewuunya ono agamba mbu intellectual, ne ba intellectual abaliwo since 1950s tekuli asobola ku addressinga issues zino. Babbye eggwanga, balimazeewo, balibbanga baani? Tebakulya ssente. Kati eno video olwaleero nkimanyi Museveni ekyayamulemye okunywa, nkimanyi nekyayakulemye okunywa kwoli kuno ne mukazi wo mukanula amaaso ng'ente esalereerwe. Kati mukulu ono ayine enkofu wano mu mutwe, alinga akabizi kabitanga, eyita Mabirizi mbu yasoma amateeka. Ssebo, ebintu byekisiru ogenda owaabira soma wabira ono, waki to finding out omuntu gw'okolera amanya ge yani? Saagala Munnayuganda oddemu kwevuma ne Munnayuganda muno era mwekube. Oba oli mu America oba oli luddawa, please tubeere ne cause emu, kubeerewo enaale muzuukuka. Kino kigenge kibi atabala kyekira nasigadde waka. Omusajja si Munnayuganda, family si Bannayuganda, yensonga lwaki baze bakyusa amannya. Okitegeera? Kino nkibabula, eno gavumenti bw'ekyuka tebagenda sigaza adde n'ekintu neki kubanga birina bukyamu. Mujjukire nti waliwo munnansi, constitution ya Uganda ekuwa olukusa okuwaabira Museveni ng'omuntu nti si Munnayuganda. Era yawabira Kawunda owa Zambia nti si munnansi, yawa mu UN, UN ne finding out, nebuuza Kawunda obujulizi bwe obulaga nti muntu wa Zambia, bwamubula. Kawunda ne bamujja mu bukulembeze. Munnayuganda ali mu diaspora, Munnayuganda ali waka, osobola okuwabirayo Seti Bahabura Tabasiba mutono wa Kalekezi due to the differences ofunye si Munnayuganda. Ono asobola okuvaako. World Bank batetubanja, MIMF tetubanja, America tetubanja, Bungereza tetubanja, ne China tetubanja, kubanga sente baziwa muntu mukyamu. Kiringa bw'onookola era ng'osindika ssente n'owandika era ssente ne zigenda ewala, oba ku mobile money oba ku electronic money wire transfer, oba n'ozisindika ewa, n'osindika message n'egenda ewa. Kya Museveni bw'atyo bwe, it's wrong message. Museveni wrong message yagenda we yawaba nejja mu Uganda. Tebakulya ssente. Kuli weewuunya omusajja tetu referral hospital zonna nfu, enguudo nfu, teri munnansi asobola kutta bannansi na kutulugunya ng'okutulugunya ogwira mu Uganda, tekisoboka. Okujjako nga bamutuulira nga bamuzaala. Ssebo, nkiddamu, IMF, Bank of simanyi World Bank, simanyi baani, ssente zonna ze bawa Uganda, nkiddamu, bannamateeka bali eyo, genda mugende mukifinding out, mukijje ku nze. Omuntu atufuga si Munnayuganda, yakakyusa amannya emirundi ena naye nga tegalina we gali recorded kuba tamanyikiddwa. Kati ani afuga Uganda? Era agifuga ngaani? Agifuga ngaani? Era ssente abadde azewula ngaani? Constitution ya Uganda gikyusizza ngaani? Noddawo n'otandika okwekuba ne Munnayuganda muno ne mwevuma, naye kumba mwevumira ku kintu ekintu ekitaliimu, ekintu ekitasobola nto nga omusajja si Munnayuganda. Ngira tewali munnamateeka asobola kuvaayo, bonna abaaliwo tebasobola kwogera nsonga zino. Tojja mbisa ku TV ya Uganda, radio ya Uganda bebikubi, kubanga tebajja bakuba emboko babatte. Ffe tujja byogera. Kati enkya kiyinza okumpaliriza okudda, kansooke mmale okuddamu eno information. Sawo mukulu, twagala okuva mu 1950 oleete name code deed muwakyusiza amannya gano gonna ne ssente za Uganda zobadde osayininga, buli kimu kyonna oleete wano. Tugenda kukusiba n'ebigere bikunyooke n'omulambo tujja kugusiba. Mbuuza ba ambassador bonna muli mu nsi ze mulimu, ebifaananyi ne sayini ezisayininga ku mpapula za Uganda, ani azisayininga ngaani? Sign erina okubeerako Yoweri Tibahaburwa, kuliko Yoweri Kaguta Museveni. Portrait zonna ziriko Yoweri Kaguta Museveni, kyokka yalayira n'okumuwandiisa, bamuwandiisanga Yoweri Tibahaburwa Museveni Kaguta. Brains a monkey. Teri munnabyabufuzi asobola kwogera kigambo kino. Teri munnabyabufuzi asobola kwogera kigambo kino. Ugandans are suffering worldwide. The man is spending a lot of money by deploying spies across the world to silence Ugandans. And other Ugandans, they keep silent because they fear to talk. Remember, when you fear to talk, you die. When you talk, you die. So it's better you speak as you save your nation. This man is not a Ugandan. And his entire family, they are not Ugandans. Including this man called Sam Kutesa, is a mafia. Ask why this gentleman was caught red-handed with a bribe of $1 million US. Why is it that he's not somewhere in a prison? Ask yourself, Sam Kutesa. He was assigned by Museveni to go and represent him in the United Nations as the chairman of the United Nations. But he was given $1 million in cash as a bribe for some missions in the UN. He took $500,000 US himself, and he gave $5,000 US to Museveni as a bribe. But the person who gave him that money is a Chinese, or is the Chinese nation. He was jailed and he's still in jail right now. But Sam Kutesa is still moving because for us, we see it as an easy situation, no problem, because we know these people are thieves. We can't talk about thieves. Ntiddamu. Sam Kutesa musajja munyarwanda. Omubbi abbye eggwanga oddimalawo. Bwe mwagala okumanya nti ensi efuga bagwira ababbi, oyo Kutesa Museveni yamusindya yamuwandikira ebbaluwa n'agiramu omulimu UN nga ye ssentebe wa UN. Omuchina n'akwata akakadde ka dola n'akawa Sam Kutesa nga balina ddiru ze bagenda okukola mu Uganda. Omwalina okuzimba ekibuga ky'Abachina mu bizinga by'Essese. Sam Kutesa n'asigazako emitwalo ataano n'agiwa Yosef Tibahaburwa Tabasika mutabani wa Karekezi ng'enguzi. UA America n'ekimanya, America bw'ekimanya, ne China n'ekimanya, Omuchina ne bamukwata. Ne bamuzza mu China bamusiba emyaka egitamanyiddwa kafuufu. Ono bwe yadduka mu America yadda mu Uganda ng'atuula. Teri yamukwatako. Naye tasobola kulinnya mu America kubanga America suspect ne exhibit number what? Sikyajjukira na code ezo. Oba Sam Kutesa exhibit number be bantu abasajja batulina ababbi. Twatebulusa. Abantu mugenda tandika okulaba ensi entuufu bweri. Kino kibagambye. Teba muntu yenna akumanyira kubanga njala bategeeza ne data yenna oligino okuva Uganda yafuna independence ali mu migration yenna ya deletingibwa. Nkiddamu. Data wa bannayuganda yenna okuva Uganda yafuna independence akwatagana ne migration Yoseri Tibahaburwa Tabasika mutabani wa Karekezi si yaleeta data bamusiimuula. Yensonga lwaki bagenda mufune passport empya eza East Africa kubanga mbuziri jeno buli mbate esobola okujja nefuna passport negera mwejjeko eyammwe eya Uganda. Yensonga lwaki endaga muntu ya myaka 10 kyekigenda okuddako after myaka 10 kubanga bayingiza. They are pumping their refugees into Uganda. Nosanga muna Uganda nze sisobola kulanda muna Uganda muna kuba nkimanyi we are all Ugandans because a person who was born in Uganda is a Ugandan. Sisobola kulwana muntu era mbalabanga mystical ne bunayomba ne mukola kutya. Ekizibu kiri ekintu eki Yoseri Tibahaburwa Tabasirwa mutabani wa Karekezi ekizibu kya Uganda mu abasigadde mulinga amasannyalaze. Amasannyalaze bagavaako balubu tekola. Kati Yoseri ge masannyalaze bwe tugajjako balubu nsobola n'ogijjamu. Bwegenda okwata main switch nga kuliko amasannyalaze gajja kukuba. Naye bwe gavaako main switch osobola ogisumulula ne waya n'oziteeka mu kamwa n'oziya. Kati essaawa zino kye tulina kuggyako masannyalaze gano bwe tugajjako bano abasigadde bonna tugenda kukwata bakwate bajja kuba nabo badduse n'okudduka nabo nga bivudde namu. Teri awagira Museveni nga si mubbi taliyo. Nobody supports Museveni who is not corrupt. Either all corrupt officials and public figures who are dealing in black business, they are the ones supporting Museveni. Because corruption is the order of the day in Uganda. If you want smart business in Uganda, you can't get that business because the end of the day, if you don't give bribe to someone, you can't do business in Uganda. Nobody. Nowhere you can do business in Uganda if you are not corrupt. So kati kyembagamba buli muntu ali eyo gula amaaso obitegere. Bw'oba tolina budde bwogenda bitegera. Mbabuulidde mbadde history okuva mu 1950 ani atufuga era ensimbi za Uganda badde zisayininga ngaali baluuya muggule amaaso. Batugamba buli munnayuganda ateekeddwa okusasula miliyoni 2 nsasula zaaki nazisayiningako. Abadde azibba ye munnayuganda nzisayininga nzisasula ngaani. Munnayuganda oteekeddwa okusasula miliyoni 2 okusasula ebbanja ndisasule ngaani abadde azisayininga yaani. Era mwe abatandika akagamba akaga nti ani afuga eggwanga lino mwali batuufu. Era mbatumiddeko. Eyatandika akagamba ani afuga eggwanga lino kajjambo. Ekitegeeza mwaliko empewo nga zibagamba okubuuza ani afuga eggwanga lino. Kubanga balina cow mentality. Tebalina kye basobola kukola ne kigenda mu maaso. So tomorrow nyinza okudda ne information ekwata ku ssomero lya SMAC. If not so, nja bategeeza ndaba siwaakudde enkya. Naye nga mbategeezezza. So no, Mukama bankumi natakumira mpera tusinkane any day, either tomorrow any other day. Naye nga na information gyalo bawa egenda batiisa. Mugenda kutya ensi. N'olwensonga eyo Mukama bankumi natakumira mpera. Naye nga mwenna abalwana ku social media bambi mulwane mugezeeko okulaba nga mulaga ensi Uganda nga bweyimiridde. Mugende ku Twitter, mugende ku WhatsApp, mugende buli wamu. Njalo tumira ku bantu mwenna abakola ku social media ku lw'enkyukakyuka bambi mwebale nnyo mwebalire ddala. Mwebale kukola mulimu ogwo, temujjanga okwo. Buli akola alina ku social media, please mukole omulimu ogwo. Ebintu by'okuyomba, ebyokulwanagana, okuggyako nga muzannya divide and rule card za Museveni. If not so, omulabe waffe ogwo Museveni kasita avaako bw'ati kiba kiwedde, bisigadde byonna bijja kwesortinga out. Buno bwonna simanyi divide and rule simanyi byonna bijja kugenda, ekintu kirya ki? Naye oyo Muhoozi Kanyerupama tategana kugamba mbu alina w'agenda okwesiba simanyi okumulonda totegana. Totegana. Kakwenza kye wamukoze kimala. N'abala kimala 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 tukooye. Mukama bakuume omwana.